tulamusiza mwenna abali naffe ku mikutu egy'enjawulo mukama abawe nnyo omukisa olugero lwaffe olwaleero luva mu Luka 13 okuva ku 6 paka ku 9 tambula nange nayogera olugero luno nti waliwo omuntu eyalina omutiini ogwali gusimbiddwa mu lusuku olw'emusuku lw'emizabbibu najja ng'anoonyako ebibala n'atabiraba n'agamba omulimi nti laba leero emyaka esatu ng'agijja okunoonya ekibala ku mutindi guno n'essibiraba guteme n'okwemala gwemalira ki ekifo obwereere ye n'addamu n'amugamba nti mukama wange gulekeemu mu mwaka guno era ngutemere nguteekeko osa olw'omwenda bwe gulibala ebibala oluvannyuma kirungi naye obanga si bwe kityo oli gutema katwebaze mukama tusaba oyogere mu bulamu bwaffe okuyita mu kigambo kyo tubale ebibala ebyokwenenya naddala mu mulembe guno ogulina okutabulwa obukoowu n'ebisoomooza obulamu nebitumalako emirembe ebingi kristo mukama waffe amiina lwaki abantu abeeyisa obulungi bebabonaabona ekibuuzo kino kibaddewo ebbanga ddene ate era mu buli nzikiriza oyinza okuba nga naawe kyeweebuuza kaakano naye ddala mukama lwaki nze mpita mu mbeera ez'okubonaabona mu buli kiseera kiringa okugamba nti okubeera obulungi kwabo abatuukirivu n'ennaku yaabo abakola ebitali bya butuukirivu endowooza eno yatawaanya abali ne yesu bw'osoma Luka 13 kuva ku lusooka paka ku lwokutaano yesu agimenyawo n'agamba nti mbagamba nti si bwe kityo naye bwe muteenenya mulizikirira mwenna bwe mutyo olusoma olwokusatu n'olwokutaano ekitegeeza nti okwenenya kwa buli muntu okwenenya kwe kunakuwalira ekibi era n'okireka n'okyuka ate okukola ebyo katonda by'ayagala era pawulo omutume atugamba mu timoseewo ekisooka essula 2 olwokusatu n'olwokuna ekyo kye kirungi ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe katonda ayagala abantu bonna okulokoka era okutuuka mu kutegeerera ddala amazima wiiki eno ebuutikiddwa n'amawulire ag'okumenya ekkanisa mu ndeeba abantu boogedde ebigambo bingi n'ebirowoozo bye balina bingi ku mitima gyabwe nange ekikolwa ekyo nkivumirira naye weebuuze abantu bameka abalowooza nti abaakoze ekikolwa ekyo be babi ennyo ye bwe baba nga be babi ennyo ekyo kikufuula ggwe nange okubeera abatuukirivu oba abalungi ennyo ye ggwe olaba ng'obala ebibala mu bulamu bwo ebiva mu kwenenya ebibala bibala oba kuzikirira kye kigambo yesu kyatugambye lwaki kubanga ensonga esooka ggwe nange tuli mutiini gwa katonda ogw'embala omutiini guno gwaliko nannyini gwo eyagulonda n'agusimba nga gwambala tekyali kimererezi nti gwemeza gokka era gwali gwasimbibwa mu lusuku olw'ezzabbibu awali ettaka eddungi n'okulabirira yokaana atugamba nti mu yokaana 15:16 si mmwe mwannonda nze naye nze nnabalonda mmwe ne mbateekawo mugende mubalenga ebibala n'ebibala byammwe bibeererengawo na kyonna kye munaasabanga kitange mu linnya lyange akibawenga oluvannyuma lw'ebbanga eggere ng'akyanoonya ekyetagisa okukolebwa omutiini guno gusuubirwa okubala naye guno oluvannyuma lw'emyaka esatu nannyinigo agenda okunoonyaako ebibala nga tabiraba mu Isaaya 5:4 bayibuli yeebuuza nandiyinziza kukola ki ate olusuku lwange kye nalemwa okulukola eyatulonda tubale ebibala atugambye nti kyonna kye tunaasabanga kitaawe anaakituwanga ne leero ekigambo kya katonda weekiri omwoyo wa katonda ali naffe
abetaga okubulirwa enjiri bebangi dala tichichali chakwe kwasa aboluganda betwalokoka ne tupakinga betutunulira abalala tulabanga fe tuchali yadde yaddeko kakati nno tichichali kubalala wabula kugwe ngase kinomu kubala bibala oba kuzikirira nsonge yo kubiri katonda ayagala era katonda ayagala era asuubira bibala Matayo 3:10 agamba bwati Yokana bwe yalaba abafalisaayo n'abasaddukaayo abangi nga bajjira okubatizibwa kwe n'abagamba nti mmwe abaana ab'emisota ani eyabalabula okudduka obusungu obugenda okujja mubale ebibala ebisaanidde okwenenya olunya olw'ekkumi naye kaakano embazzi eteekeddwa ku kikolo ky'emiti buli muti ogutabala bibala birungi gunaatemebwa gunaasuulibwa mu muliro okujjako nga tubala ebibala ebisaanidde okwenenya bwe tuyinza okuwona okuzikirira okulaba embeera nga ekipimo tikyani omutuukirivu kyani omubi kuba kwonoona mukisa ogwo ogw'okubala ebibala si ekyo kyokka na buli bwe watabaawo kukyuka mu bulamu bwaffe ng'abalokoka tuziyiza abalala okulokoka musoma olunyiriro lw'omusanvu Nagamba nti omutini laba leero emyaka esatu nga njija okunoonya ebibala ku muti guno ne sibiraba guteme n'okwemala gumalira ki ekifo obwereere omukkiriza yenna nga ggwe oliwo kuyingiza omukkiriza yenna nga ggwe oliwo kuyingiza buyingiza kuliisanga mwoyo gwo gwokka nga tolina balala b'ogabana nako bulungi bwa Katonda ekifo omala kya bwereere abantu eyo gye tubeera batulaba nga tubafaanana nga tuwali njawulo namukkiriza omusuubira kukola ki Katonda ayagala era asuubira okumutegeera n'okumuweereza ng'abaana ye kennyini be yeerondera naffe ng'abakkiriza tutambulira mu difayansi mu mirimu gya Katonda emikisa emeka gye tutafuddeeko ne gigendera awo obwereere Tulemwa tutya okubala ebibala mu mulembe omubi bwe guti. Bibala oba kuzikirira. Songa yokusatu. Ekisa kya Katonda we kiri leero naye si bbanga lyonna. Waliwo omuzira kisa. Eyeegayirira ku lw'omutindi guno n'asabayo omukisa omulala. Si bateme omutini oba si Katonda kujjawo kisa kye. Naye agweyo omukisa omulala oba oliawo gunaabala ebibala. Omuzira kisono ne yeewaayo okutwala obuvunaanyizibwa ogutemeratemera oguteekako ebijimusa musoma olunya olw'omunaana n'olw'omwenda yesu n'addamu n'amugamba nti mukama wange gulekeemu ye n'addamu n'amugamba nti mukama wange gulekeemu omwaka guno era ngutemeretemere nguteekeko obusa bwe gulibala ebibala oluvannyuma kirungi naye obanga si bwe kityo oli gutema nsaba otunulire omuntu ono eyatwala obwannannyini okuvunaanyizibwa ku mutindo guno ogutabala bibala Jesus owning the responsibility yakkiriza ogutemeratemera nakkiriza oguteekako ebijimusa Pawulo atugamba mu Bakolinso ekyokubiri essuula ennya olusooka atugamba nti kale kubanga tulina okuweereza okwo nga bwe twasaasirwa tetuddirira kiyinzika okuba ng'abaweereza ba Mukama tuweddemu amaanyi olw'embeera ezitwetoolodde nga n'abakkiriza tebakyuka omuntu ono eyeewaayo ku lw'omutindi ogutabala n'ebigambo by'omutume Pawulo obutaddirira bituzzeemu amaanyi okwongeranga okuyigiriza abakkiriza giyita discipleship okuvaayo mu mbeera ze bayitamu caring oba okusaba nabo abakkiriza tebeetaaga naddala mu mulembe guno omubi tweweeyo ng'abaweereza ba Mukama okutambulayo mayiro endala nabo abakkiriza bwe tubala ebibala kirungi kisanyusa ggwe ng'omukkiriza n'oyo akukolamu omulimu era ekyo Katonda kyayagala era kyatusuubiramu emikisa mingi Katonda gy'atuwadde tubale ebibala oba oliawo gye twonoonye wakyaliwo omukisa gumu si lwakuba Katonda ajjewo ekisa kye gye tuli wabula ggwe ng'omukkiriza osazeewo okagenderere okweggalira ebweru w'ekisa kya Katonda.
tuchigana mulinya lya Yesu. Bibala uwa kuzikirira. Tubale bibala ebiva mukwenenya. Mukama abawe nnyo omukisa.